GTV for unity and development. Lillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا رد لما قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا إخوة في الله أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nga bulijjo ku ssaawa zino zennyini tuba tutuuse ne puroguramu yaffe ya da'wa akanyomero ebirungi by'obusiraamu. Mukkirize nsooke neebaze ku Allah subhanahu wa ta'ala oyo atusobozesezza okuba tukyali balamu, akyatuwadde ekyengera ky'eddiini eno obusiraamu, n'atuwa ekyengera ky'obulamu n'ebyengera ebirala byonnyini ebingi ennyo bye tutasobola kubeera nti nno tubala na kumalayo. Naye n'ebikulu ebyengera ekikulembera ebyengera byonna kyekyengera ky'obulamu tukiddiringana essaawa yonna okukibajjukiza nti kikulu nnyo era kya bbeeyi nnyo, kubanga abantu Allah enzijulula gy'abajjulula mu butuufu ya supiidi ya kika kya waggulu. Twabadde tukyali awo tukyaziika nga baziika gavana wa Bank of Uganda mu wiiki y'emu eyo mwe bamuziikidde, ate n'eyali minisita Father Rokodo naye tugenda olaba nga amawulire gatutegeeza nti naye Allah amujjuludde. Abo nno oluusi betwogerako be bantu abanenemu abalina amannya amanene abamanyiddwa buli omu, naye naawe mu famire yammwe olina be mwaziise, olina mikwano gyo be mwaziise, oba olina mikwano gyo be abaziise nga gwe tewabaddeyo mu kuziika. Naye oba nti nno toli mu abo, nga toli mu abo gwe bazze kuziika, toli mu abo baziikiddwa, bannange ekyengera kiba kinene nnyo. Ekyo tusaanye tubeere nti tukyebaza buli kaseera nti alhamdulillah. Okusaasira n'emirembe bidde eri nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nabbi waffe oyo Muhammad eyajja n'ekkula lino ery'eddiini busiraamu. Bannayo busiraamu kukula busiraamu, kubanga ensonga lwaki twajjayo topiki eyeyawulidde ne tugaa tuyige twejjukanye ku birungi ebiri mu busiraamu ebyo mbaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam ye yajja nabyo. So obusiraamu bwonna bujjuddemu birungi byerere, naye ani eyabireeta ye mbaka waffe Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ballagha risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa al-jihad, yoyo sallallahu alayhi wasallam. Mukkirize njozeyoze mwenna abaafunye ebirungi mu wiiki gye tukubye emabega, ababadde mu mikolo egy'enjawulo okubira ddala Friday nze nali gindi eno gye nasaaza salatul jumaa ennabweru awo ku community, n'awalala mu weekend mwenna ababadde n'amaduwa mbaga kwanjula, mwenna ababadde mu mikolo egy'enjawulo abaafuniddemu ebyengero eby'enjawulo mu wiiki, tubayozaayoza n'ekigambo ekigamba nti alhamdulillahi rabbil alamin. Mwebale kutuuka ku kkula, mwebale Allah basobozesa kubeera nti mwatuuse ku masanyu ago. Ate era tukubagize abo bonna abaafunye ebizibu ebyenjawulo mu wiiki ebeera nnene ennaku 7, mu butuufu bangi baafuniddemu ebizibu ebyenjawulo. Tubagamba bugambi nti inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, a'zama Allahu ujurahum wa ghafara limayitukum. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abawemu empeera mu bizibu ebyo mwafunye, era asaasira abafu bafumwe mwenna abaafiiriddwa mu wiiki eyo. Ne tubakuutira era tubakubiriza okubeera abagumiikiriza kuba Allah subhanahu wa ta'ala yateekerateekera abagumiikiriza ajiran adhima, empeera ennene ey'amaanyi. Definitely abamanyi batutegeeza buli wosanga mu Qur'ani ajiran azima ebeera jjana, kuba teriyo mpeera esinga kuyingira jjana. So mwenna abaafunye ebizibu ebyenjawulo tubagamba mugumiikirize, mugume, si yenkomerero, teweetuga tewetta, beera mugumiikiriza. inna ma'al usri yusra
mazima wabeera obuzibu ate saawa yonna Allah aba agenda kuleeta obwangu. waman yatawakkala ala llahi yaj'al lahu makhraja, era yesigamira Allah amuterawo obufulumiro. So tewetuga, teweesula mu mmotoka, tewetta, tonywa butwa n'ebirala byonna, beera ng'ogumiikiriza ensonga zo zonna zizza eri Allah, zizza eri Mukama Katonda, ajja kubeera ng'akuvuunusa ebizibu ebyo byofunye. Puroguramu ya da'awa ku lutimbe gaggadde olwa GTV saawa eno yennyini nnyini si nsobi gy'okoze, wabula kadde akalagaana akatuufu kennyini ketwalagaana nti saawa ezo zino zennyini nnyini tuba tuzze ne puroguramu ya da'awa, akanyomero ebirungi ebiri mu busiraamu oba ebirungi by'obusiraamu bye tutunuulira. Nange muganda wammwe, mukwano gwammwe, mutabani wammwe Sheikh Hamza Murshid Busurwa, pulezidenti wa Kigolooba Matali Group Limited. Nze mba nnyingiddewo okuba nti ate mbatuusaako okwejjukanya kuno okwolwaleero. Mbeera ne muganda wange ku kamera okulaba nti nate teekanya okulaba nti kifaananyi kibeera kirungi. Ye Rashid Kiwanuka abeerako nnyo, abeerawo awo nga yekkaanyanga webitambula. Ate era tubeera ne edito omusunsuzi Hadiya Muhammadi, wamu n'abeera mu control Hassan Hussein. Eyo ne ttiimu endala yonna abwe mutalaba nga nze gwe mulaba lutimbe lwammwe gaggadde, naye emabega waabwe oba nze mba mbatunuulidde bo bandaba, naye mmwe temusobola ate mwana wattu kubalaba, okulaba nti ekifaananyi kibeera kiri era puroguramu ebatuukako bulungi. Yekkulu gye ntambula nayo mu puroguramu zaffe zino ezwa da'awa ez'olwaleero. Tuli ku kirungi kyaffe kye twasumulula wiiki ewedde, kye twagamba nti al-islaamu diinu nasiha, al-islaamu diinu nasiha, obusiraamu diini yakulaamiriŋŋana, diini yakubuuliriŋŋana. Tulabye wali mu mukaddima nga njogera ku mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga ngamba wa nasaha al umma, nabbi sallallahu alayhi wa sallam yabuulirira ekibiina kye kino ekyomulembe guno gwe tulimu ummati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa nasaha al umma, ddala yatubuulirira. Tewaliiwo nsonga yonna gy'ogenda kukola mu busiraamu, tewaliiwo kigenda kukutuukako mu busiraamu, tewaliiwo ky'olirowoozaako mu busiraamu okuggyako ng'omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yakisomesa, yakyogerako era n'atuwa direction entuufu. Y'ensonga lwaki tumusaalira, lwaki tumwagala, kubanga nasaha al umma, yabuulirira umma ye. So twatandika addiinu nasiha, twatandika ne hadithi egamba etya, egamba nti addiinu nasiha thalatha marrat. Ekigambo ekyo mbaka sallallahu alayhi wa sallam yakiddiŋŋana emirundi 3 ng'agamba addiinu nasiha, addiinu nasiha, addiinu nasiha. Eddiini y'obusiraamu yakulaamiriŋŋana, eddiini y'obusiraamu yakubuuliriŋŋana, eddiini y'obusiraamu yakubuuliriŋŋana. Qulna, basahaba bonna ne bamubuuza, liman ya rasulallah, ani avunaanyizibwa mu kubuulira ne mu kubeera nti nno tuluŋŋamizibwa, twebuulirira ffennani, kigani gwe kikwatako, era we tuba tukikoze tukikola tutya era tukizza eri ani? Baka sallallahu alayhi wasallam qaala, n'agamba lillahi, eri Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ye kennyini atubuulira, era we tuba tubuuliriŋŋana, twewabuliŋŋana, tuyina kuzza eri Allah subhanahu wa ta'ala. Wal kitaabihi, n'ekitabo kye, wali rasulihi, n'eri omubaka we Nabi Muhammad sallama, wal a'immati almuslimin, si kyekyokka, n'eri abo abakulembeze b'obusiraamu, eri abatutwala mu busiraamu, wa ammatihim, naffe ffennyini nnyini abantu kana fekka tulina okuba nti nno twebuuliriŋŋana wakati waffe. Hadithi eri muttafaqun alayhi, hadithi bagyegattako Imaamu Bukhari ne Imaamu Muslim. Twalaba kye twatandika okunnyonnyola nti fa amma nasihatu lillahi ta'ala, n'ekigendererwa oba okubuuliriŋŋana wakati waffe, okubuuliriŋŋana ku Allah subhanahu wa ta'ala, n'okuba nti nno tuwabuliŋŋana ku Allah, kikye tulina osooka okukola oba kikye kitegeeza fal-i'tiraafu biwujudihi, kwe kukakasa nti Allah subhanahu wa ta'ala waali. Ekyo n'obeera nti okikakasa, si kukimanya bumanya, wabula okikakasa, kubanga abantu bangi bamanya ebintu bingi.
era abantu bantumanya ebintu binaye nga tebitutudde mu mitima nga tetubikakasa nabwe kiti wano oteekeddwa okuba nti nno kikakasizza nti Allah subhanahu wa ta'ala waali wawahadiniyati sisi ekyokka era ali omu kubeera bangi bakakasa nti waali naye obwomu tawhid al-uluhiyya oba ogenze mu aqida tawhid al-uluhiyya ne bamwawukanako sanga olinga agamba nti nze Katonda mumanyi waali era musinza naye Katonda ali omu basatu naye Katonda alina omwana we yeguni ne guni aho batomwawudde Allah olina omwawulira ddala n'okakasa nti Allah oyo gw'okakasizza nti waali ekyokubiri wahidun ahadun samadun alladhi lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad ti Allah ali omu tazaala era teyazaalibwa era talina kintu kyonna kimufaanana era talina kintu kyonna yeyeesigamibwako teweesigamira ku nsuku ku kirala ate nno ng'omanyi nti Allah gy'ali golina okukwasa ensonga zo zonna awo ojja kuba okakasizza nti Allah subhanahu wa ta'ala waali wakamali sifatihi n'okujjuza ebitendo bye Allah subhanahu wa ta'ala byonna bye yeetenda nabyo n'obijjuza n'omanya nti mu butuufu Allah wagamba nti buli nsonga yonna agirinako obusobozi wa huwa ala kulli shay'in qadir oyo Allah huwa ala kulli ku buli nsonga yonna ku buli kintu kyonna qadir akirina obusobozi kati gwe kimukwase ekyo Allah yeetenze nakyo nti akisobola buli kimu yakirinako obusobozi so togenda ate ku nsonga gy'olina otegeeza Allah obeeko gy'ogamba nti oba Allah emulembe yemuzitooweredde kitegeeza definitely swifa y'okuba nti Allah alina obusobozi ku buli nsonga yonna ogenda bba ogyawukanyeeko ogenda kuba nti omutaddeko ekitali kituufu nekitwalaba wa qudratihi fi kaunihi ala wajhi la yushariku fihi era okakasira otegeere nti Allah subhanahu wa ta'ala yennannyini busobozi ku nsi eno gye tuwangaalirako agirinako obusobozi buli ekitambulira ku nsi ne muggulu Allah akirinako obusobozi la yusharikuhu fihi era oleme kumugattako kintu kirala kyonna ebyo onooba obikoze ojja kuba osobola okwebuulirira n'okuwabulingana wakati wa ne Allah subhanahu wa ta'ala bimaana nti buli oli waanaggamba nti qala Allahu ta'ala Allah yagamba bw'ati ebigambo Allah agamba bw'ati ojja muwa attention oba ojja ebirowoozo byo byonna bijja kudduka kweyo ensonga omuddo oyo gyakunnyonnyola oba gyakujjukizza kubanga otegeera ani ayogera ani eyayogera ebigambo ebyo kubanga bino byonna obimutegeddeko Allahu subhanahu wa ta'ala wa amma an-nasihatu likitabihi al-karim atera okwebuulirira n'okuwabulingana ku kitabo kyekitukuvu Qur'an al-Karim ekitabo kya Allah ekyekitiibwa ekya Qur'an kyekino kyetutegeeza ekisookera ddala fabihifidhihi okuba nti nno ekitabo ekyo ekya Qur'an okikwata bukusu nga Qur'an al-Karim wagikwata oli hafidhul Qur'an si kyekyokka obanga ofaayo nnyo okugikwata yinza okuba tewagikwata yonna naye okufaayo ennyo okulaba nti olulunkana nnyo okubeera nti nno oli mu abo kale abalina ejjuzu oli mu abo kale abalina ejjuzu 5 abalina ejjuzu 10 abalina Qur'an ennamba no okukikwata ku mwoyo bayira Qur'an al-Karim kyekitabo kyokka omuntu kyasobola okukwata ku mwoyo teriyo kitabo kirala olaba nayo yeewandiikira ekitabo ekikye nga yakiwandiika tasobola kikwatanga nga we tukwata Qur'an al-Karim kubanga yo mu'jiza kyamagero gye tuli n'ogikwata okuvira ddala ku suratul Fatiha weetandikira paka ku suratul Naasi bizonna aya eziri awo essula zonna eziri awo n'obanga ozirina mu mutwe awo nno omwana wattu ojja kuba osobola okwebuulirira ku kitabo ekyo ekitukuvu ekya Qur'an naye tuli mu nsi nga Qur'an tetukyafaayo ku Qur'an kugikusoma tilawatan wa hifidhan tetufaayo kugisoma nga tugirabako tetufaayo kugisoma nga tugikutte mu mutwe tetukyafaayo tetuyina biseera tetuyina budde n'osanga oli tuyina ze tuyita essuula zaffe
ogamba aseeka tusome ziri essuula zaffe nogamba zeziriwa qul huwa allahu ahad ne qul a'udhu birabbi nas tozimanyi ezo ze ssuula zaffe gwe bagamba suratul bakara yo yani suratu ali imran yo yani ebbali omalanga oli musiraamu ezo zonna ssuula zizo naye kyekizimuyisa essuula ze oba essuula zaffe because olw'ensonga nti nno zamanyi okuva lwe yava mu primary weyafuna omukisa nga akyasoma mu primary oba okuva taata we yamutwalako ku muzikiti mu holiday nga imaamu oba seeka abasomesa essuula ezo waze ezitandikirwako olw'emyaka lw'abaana nti tojja omwana wa P2 omwana wa P1 tojja muteeka kukwata suratul bakara oba al imran era olina mutandikiza kwezo enyimpi kati nosanga nga yakwata yessuula nga mukaaga yakwata suratul nas suratul falak ikhlas najja nagattaka tabbat yada najja nagattaka ya suratul asr n'endala kati newekanga nga mu bukulu bwe naziri endala esatu enyaze yava nazo musomero nga nazo olwa dunia nga nazo yazeerabira nasigaza ssatu nasigaza qul huwa allahu ahadun nasigaza qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas era yamanyize essuula ze ka ezo ze ssuula zaffe yes oli mutuufu ssuula zaffe era ssuula zo naye yongerako Qur'ani yonna ebeereyo kubanga okuva lwava mu ssomero bingi byoyongeddeko abalala bamaliriza diploma nga taata we waakomye abalala taata we n'amukomeza ku diguli esooka naye n'alwana waatandika okukola n'asoma diguli ey'okubiri n'akola master n'akola PhD ekitali kikyamu era kyetubakubiriza buli omu okukola akinako obusobozi okwongera ku bitabo naye ne Qur'an al-Karim oyongeddeko kyenkana ki hifidhan okuva lwe taata we yakujjako omukono oyina essuula oyina ejjuzu 3 emyaka gy'olina nebbanga lyomaze mu dunia oyongeddeko owezezaako ejjuzu 5 gwe weso omanyi qul huwa allahu ahad allah qul a'udhu birabbil falaq qul a'udhu birabbin nas oyongeddeko essuula 2 oyongeddeko essuula 5 oyongeddeko aya ne oba buli kanaku oyongerako aya emwemu buli kanaku wallahi oba wabbeeyi nnyo nga buli kanaku just gwe gamba nti buli kanaku nkwatayo aya emu wonna sula gy'oba otandikiddeko oligenda okumalako omwezi oba ne aya 30 essuula ezimu teziweza aya 3 teziweza aya 30 zirina kati wetudda mu juzo amma jasanga ye zirina aya 7 aya 3 aya joro onogenda okulabanga mu juzo amma mukamuka na ku 30 okutte essuula nga 4 oba 5 weyongere just ngokwata aya emu wetuuka kale nga aya mpanvu giwe ennaku 3 tya ziri zibadde aya nyimpimpi kati zino empanvu kanziwe ennaku 3 era oba osimbudde so yenna anakwata Qur'an yanebulirira ne Qur'an oteekeddwa okuba nga wagikwata mu mutwe oteekeddwa okuba nga ofaayo nnyo okugikwata naye ne tubeera mu mikolo oba ne tubeera we tubadde muntu ne bajjayo Qur'an nga tosobola nagibikkula kati omuntu atasobola nakubikkula Qur'an omusubiro n'omugamba nti nne Allah agamba bw'ati n'aseeseetuka oba nakkiriza ekyo ky'omugambye era gyagamba nti namwe seeka mutuleetako olugezigezi wonoomubuulirira naye anaagiwa respect gy'atamanyi gy'atafuddeeko naye agifuddeko n'agisoma n'agikwata aba ajja gifaako nnyo si kyekyokka watadabburihi n'okugifumyintirizaako okubeera nti n'ofumyintiriza ku aya ezo nga bwe tuzisomye bimaana era kiraga kusoma Qur'an al-Karim nga bye basoma obitegeera Allah agambe nti qul huwa allahu ahad bannange teri kinyuma mu swala teri kinyuma nga Qur'an nga we basoma otegeerawo nga bye basoma obimanyi obiwulira kwegamba eva nga amateeka ago gategeera kikusobozesa okuba nti nno oweebuulirira nago ogifumintirizaako so tufeeyo nnyo okufumintiriza ku Qur'an naye tojja kufumintiriza ku Qur'an nga totudde wansi kugisoma
nga tokkiriza gye kusomesa nga abagimanyi. Tusoma ebirala fabiha wa ni'ma. Sanga omwana Adamu nga buli kanaku daily routine yase ateekwa okusoma empapula z'amawulire eziwera 3. Empapula z'amawulire ekitone ennyo ng'asoma 3. Obanga ye ayina olupapula lw'amawulire buli kanaku ateekwa okulusoma. Era olutuuka amawulire gayigaliwa n'asooka ayisaamu k'amaaso, n'asooka amanya ebifa mu ggwanga, ebifa ekitali kikyamu. Era omuntu obuvunaanyizibwa kyalina okukola naye banga kiri owaayo ku Qur'an. Olimu abo ddala abatasubwa Qur'an buli kanaku kugitunulamu. Yes, tya anze daily routine yange dakiika 3 sirina kyenkola siva waka wa illa nga nsoose nentunula mu Qur'anil Karim. Ebere daily routine yo buli kanaku ojja kusobola okugifumintirizaako kubanga oli aya gye bannyonnyodde oba gye nsomye wano otagitegeera bulungi ng'oli ku TV wo ng'ogiraba wonooba oli musomi wa Qur'ani oyo onoogisanga ojja gifumintirizaako naye tojja kusobola kufumintiriza ku kintu ky'otasoma ku kintu ky'otawadde budde. So basiraamu mbakuutiranga nange seereseeyo tuwe Qur'ani obudde tugifumintirizeeko tugisome tugikwate. Yenna ayagala okwekwata ku Qur'an okugiwa obudde nze nkuwa format ye baada salatu subuhi kumakya nga wakava ku subuhi kwata Qur'an yo giweeyo eddakiika 5. Gwamanye okusoma Qur'an oli muwalimu olaba naffe abawalimu sawa muwalimu n'amalako ewiiki nga tatunudde mu Qur'an naye nga muwalimu nga seeka lwaki edduniya emumalawo. Kati gwe seeka munnange mwalimu munnange ng'oyagala Qur'an ereme okugiwa ku budde bwe kitwale nti buli kanaku minal aqal osomayo olupapula lumu. Just gifule ku daily routine yo tinga tonnava wako oluvannyuma lwa subuhi tonnava woosaalidde kwata Qur'an yo somayo olupapula lumuze peegi 2 koyo omuwalimu. Kufa abatali bawalimu kwata Qur'an yo wejjesa at least buli kanaku oluvannyuma lwa salatu subuhi somayo aya 2 ng'ozi okugifumintirizaako tusobole okubeera nti nno tugiwa ku budde. Naye olwaleero abantu bazanyira mu Qur'anil Karim tubeera ku mikolo ba MC nga basiraamu bataddeko enkoofiira ne batandika okuzanyira mu Qur'an. Ekyennaku nga n'abawalimu abataddeko amajuba batudde awo ne bakwata omuzindalo ne bawa seeka n'osuubira nti seeka ensonga eyo agenda giruŋŋamyako naye nadda mu birala nnyo. So twebuulirire ne Qur'an tugifumintirizeeko naye atasoma Qur'an togenda kusobola kugifumintirizaako. Qur'an egenda kugasa ng'ogifumintirizaako ng'ogiwadde obudde. Ate Qur'an ya ntondo teriyo kirina ntondo mu duniya muno nga Qur'an. Kasita ogaana oggiwa obudde nga naye ekuva mu mutwe. Bangi twava mu masomero nga tulina ejjuzu 10. Twava mu masomero sina irimu y'obusiraamu yonna ya ntondo. Bangi baava mu masomero nga hadithi ng'eyo agikwata oginnyonnyola naye olw'okuba yeesuuliddeyo gwannaggamba tabiwa budde n'okwagala okusomesa ate ye kati ngenda kutandikirawo kyabisobola kubanga tabiwadde budde. So watadabburihi n'okuba nti tugifumintirizaako tugirowoozaako. Si kyo kyokka wala amalu bi ahkamihi n'okukolera ku mateeka gaayo Qur'ani. Allahu akbar walillahi alhamdu. Inze naawe tufaanana tutya ku mateeka ga Qur'an? Ddala Qur'ani kyetulagira kyetukola oba tukola kyennyume? Allah atugamba mukole mwemuti mukole wemuti. Qur'ani n'ebyogera ffe ne tukola birala byennyume tetwagala kumanya. So yenna aneebuulirira ne Qur'an, yenna ayagala okwebulirira ne Qur'an oteekeddwa okuba nti nno okolera ku mateeka ga Qur'ani nga we Allah watugamba watulambika nga Qur'ani wetulambika n'obeera nti nno ogikolerako.
wasira ala manhajahu wa hadihi. Si kyokka n'okufaayo ennyo ku manhaji, ku nkola yaayo ya Qur'an al-Karim n'obulungamu bwayo. Manhaji yenkola, naye tuli mu nsi atufudde ku nkola ya Qur'an al-Karim. Kwe kubonaabona olwaleero kwe tulina, kwe tuliko, byebiwo byetukoba, obwavu obutuluma, endwadde eziringa endwadde, obunkenke obulinga obunkenke, byonna kwesuulirayo gwa naggamba ku kitabullah, ku kitabo kya Allah. Batuganya okutambulira ku mateeka gaayo, tuganya okutambulira ku nkola yaayo, ku manhaji yaayo. Kati ki ekigenda okuddirira? Era okubonaabona kwonna tekugenda kudda eri Qur'ani, nedda kudda eri ffe abantu. Olwaleero ensi baagitadde, Allah atuwadde kalembereza, fabiha wa ni'ma, tusaba Allah akatukuumire. Naye kuliko ba'dhu min al-muslimin, abamu ku basiraamu bambadde amajuba nga bali mu mabaala mu birawo bya mwenge basomerayo dduwa. Basomerayo dduwa mu bbaala, muntu ataddaawo omwenge gundi yonna n'otandika musomera dduwa. Dduwa ki eyo gy'ogenda omusomera? Kubanga edduwa zonna lwaki tukivumirira oba lwaki tukyogerako mu mbeera eno? Ku lw'ensonga nti era edduwa zonna tuzijja mu Qur'ani, ye Qur'an al-Karim. Onoogamba emyegiri awo rabbana atina fi dunya hasana, eyo aya ya Qur'an, aya ya Qur'an al-Karim. Suratul Baqara ndoza aya ya 200, rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan waqina adhaban nar. Definitely Qur'an gyoba osomye gwe wadde togikutte. Naye bano batamidde, bano nti osomera muntu dduwa mu bbaala. Abalala tubalaba ku social media, tubalaba kuki bambadde amakanzu n'enkofiira bali mu kusala muziki, bakoowola bantu nti babaddeyo mu mabaala, bagenda kubeera nti nno bakola ki? Basangeyo babasomereyo amaduwa. Ya akhil karim, Qur'ani weetyo weetusomesa. Bannange tugenda kubonaabona, bannange tujja kulya olubabu bwe tunaaba tetufuddeeyo kutambulira ku mateeka ga Qur'an. Qur'an eno okuba nti nno tufaayo nnyo tubuulirira, kuba nti ebyo byonna tubikola, tufeeyo ku mateeka gaayo. Tetuganye osobola okuseerera. Era yensonga lwaki omubaka sallallahu alaihi wasallam yatugamba nti addiinu nasiha, eddiini y'obusiraamu yakubuuliriŋŋana ekirungi kye tuliko, yakuwabulengana nti ebyo bye Allah subhanahu wa ta'ala yakimanya nti kullu ibn adam khatwa, buli muntu yenna musobya. Era Allah nakimanya nti tujja kusobya. Era hadithi al-Qudus emu Allah subhanahu wa ta'ala ategeeza natugamba nti senga abantu ffenna nga tetwali tetwonoona kuno ku nsi, nga twali tetwonoona ku nsi kuno, nga ffenna tusinza Allah, yalijjeewo abantu abo bonna abatayonoona, n'aleeta abantu abasobola okwonoona. Naye ng'ekigenderwa nti we bamala okwonoona ne beenenyeza Allah abasonyiwe. Wano tetuli ba maasumu, titwasonyibwa. Allah kullu ibn adamu khata. Naye ate Allah wamala okubikkirira ku dhambi ly'obeera okoze, gwate n'ovaayo ne weeyanika, ekyo Allah takyagala era akivumirira nnyo era akunyiigira nnyo. Naye olwaleero tukola amazambi layira wa nahara, emisana n'ekiro. Naye omuntu mu kifo ky'okwenenya, omuntu mu kifo ky'okudda mu kasonda agambe naseeredde, kale mu kifo ky'okusirika olw'okuba Allah yamubikkiridde, najja n'abikola nga waliwo kamera, n'atandika n'okukunga abantu bagende bonoonere. Yes, gwokoze ensobi, omuziki gukunyumira, era webbe ogendako ne mu bbaala, okikoze nga ggwe olw'obunafu bwo. Naye mu kifo ky'okwenenyeza Allah otuule wansi omuga, ya Allah, ya Allah, Allah wange mu butuufu nange ebintu bino binyumya, naye nyamba nkwatiraako.
onteekeko okusaasira neme kuddayo, naye ate n'osala muziki n'okowola n'abalala bonna bagende mu mabaala olw'okuba eggwanga baalitadde. Bannange tulindirire, nabagamba era nkyabagamba era nkyabajjukiza, kano ke tubaddemu ka covid-19 lockdown ako kakyali kituuza. Allah asobola okuleeta, kubanga lockdown tubadde waka ng'abamu babakkiriza n'abasawo, naye Allah asobola okuleeta ensonga yonna mumusaagisa na Allah ng'anyiize. So Qur'ani tutambulire ku mateeka gaayo, tugezeeko. Tosobola gonna gakutambulirako, naye gezaako. Wooba oseeredde ate lema kwerangirira, lema kukiteeka mu lujjudde ng'Abaganda baffe abamu wetukola we bakola, abayoleswa obwonoonefu, abayolesa obunafu bwabwe, abayolesa bitali birungi, ate nga Allah yababikkiridde. Allah akubikkiridde, aye novaayo neweewaanira mu kamera, aye novaayo nobeera nti nookola newenyumyako mu sitenseni, newenyumyako mu lujjudde, neweewaanira ku balala. Bannange, ago si mateeka ga Qur'anil Karim. Qur'ani si bwetyo wetusomesa, Qur'ani si bwetyo, si bwetyo, si bwetyo. So yenna anakkiriza, anayagala Qur'ani emubuulirire, abeerenga akola ensonga ezo. Wanasihatu lirasuli sallallahu alayhi wasallam. Kati nnyo Allah subhanahu wa ta'ala nga maliriza okwebulirira ku Qur'an. Allah atutegeeza mu suratul Baqara aya ya 229, Allah atugeera tilka hududullah, ayuze ensalo za Allah, fala ta'taduha, tetuzibuukanga. Bimaana Qur'an ejjuddemu amateeka getulina otambulirako. Amateeka kitegeeza nsalo, kino onookisukka wano Allah ajja kukubonereza. Oba constitution ti kino tokikola bwoti, okikola bwoti, ekibonerezo kye kino, ye Qur'anil Karim eyava eri Allah subhanahu wa ta'ala. Weetyo wetusomesa. So Allah atugambye ago ge mateeka ge, tetugabuukanga. Era buli we tugabuuka ne tumenya ensalosalo ezo, ne tumenya ssengengo oyo Allah gwe yateekawo, bannange byebizibu bye tufuna byonna biddira eri ffe. Era ffe tugenda okubonaabona, era ffe tugenda okufa, ffe tugenda okulwala, obwavu bugenda kuluma ffe. Kyaliwo kuwumusa emyaka 5 naye obuzaayo 3, naye obeere ng'oli mu kubonaabona ebbanga lyonna. Wanasihatu lirasulihi sallallahu alayhi wasallam, ate okwebulirira ku Nabbi sallallahu alayhi wasallama, fabil imani bihi, kwe kubeera nti nno Nabbi sallallahu alayhi wasallama tumukkiriza. Yenna ayagala okukakasa nti Nabbi sallallahu alayhi wasallama bagambe nti qala Allah qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, yagamba mubaka wa Allah okusaasira n'emirembe bibeere ku ye, esookera ddala fal imanu bi, olina okuba nti omukkiriza n'omanya nti hadha huwa Rasulullah, oyo mubaka wa Allah, n'omukkiririza ddala, n'otabaamu kubuusabuusa kwonna. Abantu bangi tubuusabuusa omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tumubuusabuusa, tetumukkiriza munda mu mitima gyaffe, tetumukkiriza munda mu mitima gyaffe. Nagamba nti oliugo onyonyola n'omubanga naye kino nabbi ati nabbi ye ne nabbi naye yali muntu. Yesu yali muntu, era teri akiganye, naye yali mubaka wa Allah. Ng'olina okukkiriza nti ani agambye Nabbi sallallahu alaihi wasallama teyali muntu wa bulijjo, Allah yamusukkulumya ku bitonde ebirala byonna, khairul khalqillah. Nabwe ekiti ekyo okikkiriza n'omukkiriza n'omanyira ddala nti nno oli nabbi wa Allah. Wa ilanu muhabbati, si kyekyokka n'olyolesa okwagala kwe, n'oyolesa okwagala nti oyagala omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa nasratihi, n'obeera nti nno ofaayo nnyo okumutaasa omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa nasratu siratihi wa sunnatihi, n'okufaayo ennyo okutaasa ebya sira omubaka sallam, okufaayo nnyo okutaasa ebyafaayo by'omubaka Muhammad sallam. Wa sunnatihi, n'enkola ze, bimaana hadithi ze.
nofaayo nnyo nobeeramu abo ababitaasa ababifaako ennyo naye ogenda bitaasa otya nga gobitaasizaako tomumanyi. Abantu tuli mu duniya nga omuntu abeerawo ng'amanyi line-up y'omupiira ttiimu gyawagira, era alibeera Uganda ng'alaba omupiira agwalaba guli Bungereza guli Germany, ali waka mu ddiiro lye oba ali mu kibanda n'atandika okuyombesa referee, manya n'ayombesa coach owa ttiimu eyo atamuwulire atamumanyi ti ne Uganda gyali, naye nga kye kyafaako ennyo kuba nti ttiimu emuli mu mutima, ne line-up yonna agimanyi, ne substitutes zonna azimanyi. Gundi kati watandisiza waaki, oyo mujjeeyo teekayo gundi. Oluusi wetugenda okuwummula mu first half nagamba kati first half gundi mujjeeyo, ogenda olete gundi azaawa omukyusa dde mu namba gundi, kochi n'akola kyekimu mugambye awulidde. Naye ng'ebyo byonna abyogera lwa mukwano, abyogera nakwagala, abyogera nakubeera nti naafaayo ku ttiimu eyo. Abaffe ebyo bye tuteeka mu kwagala edduniya, bye tuteeka mu kwagala ettiimu zaffe ez'omupiira, bye tuteeka mu kwagala ayagala politics. Allah akbar. Ayagala ebyobufuzi nga wa Nuupu amanye ebikwata ku Honorable Kyagulanyi byonna. Owe-NRM amanye ebikwata ku President Museveni byonna abimanyi, n'ekibiina kye ne gye yasomera buli kimu afaayo nnyo kimanyi. Owe-FDC naye bw'atyo, owa DP bw'atyo, ku buli omu kyayagala. Waba munnabyabufuzi yaga ayogera ku birala ono tomwogerangako, obyogerako oba omuleezi, era afaayo nnyo mudifendinga n'omutaasa. Kama kati omusajja ovuma waaki n'akuwa ebigambo ebiwoomu ebimuwaana, naye nga awaana ng'oli gwawaanira gwa difendinga tamumanyi. Naye lwaki akikola lwa mukwano, mahabba. Abaffe fe abasiraamu ekyo kye tulina ku nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Olina omuntu yenna gwe wali okyayeeko ku lw'okujolonga n'okuva olw'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, omulinayo? Olina kye wali okoze mu kudifendinga omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, n'osanga oli nga amwogerako ekikyamu, n'ovaayo n'olumana? Kale tetugamba nti wetugamba okudifendinga tetutegeeza kulwana oba kutta oba kukola kino. Muntu omusobola omudifendinga ng'omuwaana buwaanyi, gwe wali obaddekaawo n'ogamba nti nabbi waffe y'ono, bannange temumumanyi, nze amumanyi kamba mubuulire. Nobeerawo mu Stenson wowangaalira mu ka trading center, wobeera ku mulimu gwe wooli nga abantu obawaanira obategeeza obulungi bw'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tosobola olw'ensonga nokikola tokikolangako olw'ensonga tofangayo kumumutegeera. Tomanyi mannya ge, ekyo kimu. Tomanyi bulamu bwe, siira we, ebimukwatako tobimanyi. Yenna anaayagala Nabbi sallama amubuulirire. Okubuulirira kw'omubaka Muhammad ku Nabbi sallama kukase, oteekeddwa sooka n'omumanya, n'omanya obulamu bwe bwe yawangaala. Baseeka bafuddeyo nnyo okusomesa taarikhi, ebyafaayo by'obusiraamu. Mungu abasaasire, abasasule bulungi. TV nga zino weeziri, olinga ye ng'asomesa siira naye ofaayo nnyo okutegeera kusirawo bbaka, kubanga abasinga gwe basinga okusomesa tumutegeere. Tiwonootegeera omubaka Muhammad sallama wanaakugamba nti we banaga nti qaala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, yagamba omubaka wa Allah okusaasira n'emirembe bibeere ku ye, ojja kuggula mangu obwongo era otegeere ogikuba omanya ani akugamba era biki byagamba obirindirire. Naye tubeera qala Nabbi sallama yagamba, oni nagamba ani nawe wano ebya nabbi bijjeewo, wano nabbi tabeerawo wano. Nabbi n'otunuulira oga ya rabbi, ye kati ono miskiini mutandikirewa wano nabbi takola, wano Kurani jjawo, wano Kurani nabbi totuleeteranga, kubanga baagoba byago batabimanyi, miskiini.
tafangayo okubinoonyerezaako. Abantu bakoze research ku buli nsonga yonna, ku kyayagala afaayo nnyo kibbinkiramu. Nabwe kityo faayo nnyo okwagala omubaka Muhammad SAW, manya siira we mutaase mu bigambo ne mu bikolwa. Tulina okusaaza ejjuma tunoomugamba nti Nabbi SAW yagamba yenna akola kino ne kino ne kino Allah agenda mumuwejjana. Ng'alina emitwalo 10 mwetaaga emitwalo 3 n'ajjako nusuru 10 kuba tabitegeera. N'omusanga wali nga bagamba gundi tubadde wano mu campaign ng'abantu omuntu omu ng'akwata sente n'aziwa memba wa parliament n'aziwa president n'agamba nti amafuta g'alina otambula Uganda yonna nga sasudde, ng'akikoze musiraamu ekitali kibizi. Tetugamba nti nooba okoze bubi, naye nga akutta obukadde 2, 3, 10, 5 n'abuteeka ku mu nsonga eyo, naye nga takwatangako kakadde ka nsimbi kukateeka mu busiraamu kutaasa ddiini ya mubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, nga takakwatangako kamumenya, takwatangako mitwalo 5 gawamu kugamba nti gaagano, naye nga asobola okukwata essente n'asasula posters n'asasula obulango obuyisaawo kandidenti we kubanga amwagala, alina omutaasa mu mbeera emu oba endala, amuyirawo omubiri. Naawe omusiraamu olina okuyirawo omubaka Muhammad SAW omubiri, muyirewo omubiri mu bulungi ne mu bubi. Gamba nabbi waffe tomuvuma, kankusomese. Oyo yenna atabitegeera bimusomese mu bulungi, ojja kuba nti nno bwe banagamba nti qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ng'ensonga ogitegeera bulungi. So amma atamanyi bintu ebyo era atabifuddeeko, okubuulira kwa Nabbi SAW tekumugasa era kuyinza obutamugasaako ddala kuba amuyongera negworifaringako nti Nabbi SAW yagamba bwati tabitegeera. Ffe kituleeta ku TV buli wetutandika programu netugamba amannya nze gundi ne gundi. Lwaki? Ti omuntu waaba akumanyi ng'ategedde amannya go byogenda omugamba aba abisaako omulamwa, aba abisaako omulaka nga oyo seeka oyo waatuuka muba mwaga pozi ye seeka nabwe ekityo omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama tufeeyo nnyo okumutegeera. Wanasihatu al-a'immati al-muslimin, ate okubuulira n'okwegasa okulungamya ku bakulembeze b'obusiraamu, humuwalatul amr, beebo abatukwasisa ebiragiro mu ddiini yaffe busiraamu, abatukwasiza ebiragiro mu ddiini busiraamu. Olwali tulina mufti, tulina ba district qadi, tulina abakulu b'amatwale, tulina ba imaamu. Abo be bakulembeze b'obusiraamu abatukwasisa ebiragiro. Kiki tuteekeddwa okukola? Watakuuna bil itiqaadi walayatihim, tuteekeddwa okuba nti tukkiririza mu bukulembeze bwabwe. Otegeere nti Allah subhanahu wa ta'ala bye yatuwa tukulembera. Kati ekyo kyennyini nnyini omala okikkiriza nti Allah be yatuwa, wassamu wattaa, tubeere nga tubawuliriza ate era tubagondere ku bye baba batugambye. Kuba be bakulembeze Allah baba atuwadde. Wonoogaana n'obavuma n'obavoola n'obaawukanako, era akhiru matwafu ffe tubonaabonaba be bakulembera. Kuba abaalirese projekiti ezituyigasa baba mu kusikaŋŋana kulwanagana. So tukkirize nti be bakulembeze baffe abatutwala mu ddiini busiraamu, abatuwa ebiragiro. Mu biragiro ebyo nga tetulonzeemu ekikukosa n'ekitakukosa, assamu wattaa, okuba nti nno obawuliriza bulungi, si kyekyokka n'obeera ati ate ogonda. Wa irshadihim lil khair, n'okubaluŋŋamya we baba bakutte obukyamu n'obaluŋŋamya mu bulungi. Olwaleero tugamba okubaluŋŋamya mu bulungi n'okubabuulira mu bulungi,
abasinga agamba Qur'ani yatutta addiinu nasiha. Oli akwata bukwasi simu n'alikodinga akatambi n'atandika share buli omu akasindike katuuke ku mukulembeze w'obusiraamu gundi mubuulire ensonga zino. Si bwe batyo bwe bakola. Ng'oyagala atereeze ate omugambira mu lujjudde lw'abantu. Ayinza okuba ensonga gy'akola nga nkyamu, yes, kubanga kullu ibn adamu khata, naye ng'ate wonna omugambira mu public ajja kwongera giyimirirako ginyweza. Tuyite mu kubalungamya n'okubalaga nti bannange wano mu district kadhi wano okutte n'ekkubo ly'okutte terina gye tulitutwala, olina kuyita mu mitendera mu makubo era amalungi. Nagababuulirako wano tigenda eri mukwano gwe asobola omutuukirira, oba muwandiike. Kati tuli muddo omugundi mu mbeera ya njawulo, n'ezo offices zibeerako ababeerawo we mutuuse okwemulugunya kwammwe okutali kulungi. Okwemulugunya gamba naye muwandiike baluwa mugabe tukusaba kino na kino na kino mukirongoose, tekitambula bulungi olwo oba omulungamizza. Allah kyava atugamba wataawanu ala albirri wattaqwa, mutukolagane mukubeera nti mwebuulira birungi mu bulungi ne mukutya Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu subhanahu wa ta'ala, era Allah n'atugamba wal asri, ndayidde omulembe, innal insana lafi khusr, mazima omwana Adamu ali mu kufaafaaganirwa, illa alladhina amanu, okujjako abo abakkiriza, wa amilu salihatin, abakola emirimu emirungi, watawasaw bilhaqqi, ne babeera nga beeraamiriŋŋana ne beebuuliriŋŋana okuba n'amazima, watawasaw bisabri, era ne babeera nga beeraamiriŋŋana ebbanga lyonna okubeera abagumiikiriza. So abakulembeze baffe abalungi beetaaga essaawa yonna kuba nti nno nabo tubabuulira, kuba ebibeera ku mitwe n'ebibeera bibyo gye balina okukola gibeera mingi. Kati tubagambe nga mu bulungi, tubawabule mu mazima nga tetwenoonyeza byaffe. Wabeera wajja okuwabula ng'ayagala kifo kyo nga kyagamba ddala kikutwala nga wona okigoberera, ate wona otwala amagezi ge, mwana wattu akutwala kubbika waki. Kakati tubeere tubalaamirira n'okuba n'amazima era n'okuba abagumiikiriza. Kuba mu bukulembeze mubaamu ebizibu bingi, abantu banjawulo, buli omu yakulira wuwe. Olaba n'amaka n'abaana gookedde ku makya n'azaala balina famire zitulema okulabirira. Gamba gundi yampago, omwana oyo yannema, naye ate abasiraamu b'osanze mu bukulu, naye ate Uganda yonna, naye ate district ennamba gy'otwala etwala emizikiti kumpi ana gw'otwala, ate gwe imaamu atwala omuzikiti nga buli omu asula wuwe. Kitegeeza abantu abo tugenda oba ogenda basangamu obuzibu obungi. Fa alayka bisabr, olina obba omugumiikiriza. Byonna bye baba bakuvumye, byonna bye baba bakunenyezaamu ebitali bituufu, ebituufu bye bakunenyezaamu nga bituufu, n'obeera nti obirongoosa. Ate naawe leka kubeera nti nno wewasibira weewo n'okakanyala bukakanyaza. Ayinza okuba nti kale embeera gy'ayiseemu yakuvuma, naye omanya nti nno kyekituufu, kyayogerako kituufu, obadde oseeredde ku lw'eddiini busiraamu, ti ate gwe mukulembeze wa busiraamu, gwe mukulembeze w'abasiraamu, beera nti olongoosa, ogambe kale oli omuleke, omuleke n'ebigambo bye byayogedde ebitali birungi gy'oli, newankubadde mu buli ali badde asobola okugamba mu bulungi naye n'atagamba mu bulungi, bimulekere otereeze kino ensobi gy'obadde otandise okukola insha Allahu ta'ala. So abakulembeza bwe baba tuwabudde nga batubuuliridde assamu wa taa, kubeera nti nno tubawuliriza, ate wa taa netubeera nti nno tugonda mu bye baba batugambye. Kyo tubaba tukikoze okubuulirirwa kwabwe gye tuli kujja kutugasa tubeere nti nno tutambula bulungi mu ddiini yaffe busiraamu. Nekyensembyayo mu ddalasa yaffe ey'olwaleero, wa amma nasihatu lil ammati lmuslimin, wabula ate okubuulira okwawamu okwaffe abasiraamu ffenna, fa innaha takunu bitaalimihim, kubeerawo kuba nti nno tusomesa
ta'alimihim tubabuulirira wa tafqihim fi ddiini n'okuba nti nno tufaayo nnyo society etegeere obusiraamu era kyekituleeta nkakasa ku tv kyekitutwala ku marediyo kyekitubeeza mu masomero kufaayo nnyo society y'obusiraamu etegeere eddiini yayo obusiraamu esome eddiini busiraamu wa da'awatuhum ila Allahi ta'ala n'okubakowoola okudda eri Allah subhanahu wa ta'ala bannange tutadde eri Allah subhanahu wa ta'ala society yonna ebeera nfu society taliimu taqwa bwe buvunaanyizibwa bw'abakulembeze okuba nti nno babuulirira abantu bano okuba nti nno badde eri Allah subhanahu wa ta'ala nga babasomesa eddiini yaabwe babakowoola okudda ku nnono z'eddiini busiraamu era wenja okutwaliza kankuba omulango ogutakungula eri bakama baffe abatwala mu ddiini busiraamu yessaawa etuuse si kikeerezi okutereeza emikolo gyaffe naddala mbaga kwanjula giviiridde ddala ku nnono y'obusiraamu sikyogero olw'okuba nti nno ndi wakigoloba matali gurupu nnoonya mirimu nedda wabula ebizibu byetujja ossanga mu maaso ne mu bufumbo entakera eziri mu bufumbo biviira mu mikolo muno so tufeeyo nnyo okuluŋŋamya bwe baba seeka bakuwadde omuzindalo oluŋŋamya somesa okuluŋŋamya somesa gwaffe kutuusa nakusomesa okuluŋŋamya kubeera kwa Allah subhanahu wa ta'ala wa amuruhum bilma'rufi wa nahihim anil munkari si kyekyokka n'okuba nti nno tufaayo nnyo society ogikubiriza okukola obulungi n'okugiziiza okukola ebikyamu si kyekyokka wa iqamatu hudud alaihim n'okuba nti nno tufaayo nnyo okubateekako amateeka obugaboba amateeka baleme gabeera nti nno bagabuuka bagateeka mu nkola wa ta'zirati shar'iyya si kyekyokka n'okubabonereza mu mbeera eya shariya ebyo byonna kuba ye nasihatu lil ammati almuslimin okubuulira okudda eri abasiraamu okudda eri abasiraamu bonna so tubadde tutematema hadithi ku nsonga ziri ettaano omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam ze yayogera nga baswahaba bamubuuzizza twebuulirira kuki era kwani era kulina kudda eryani era ani avunaanyizibwa nkakasa tuzinyonyodde bulungi tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atukaze nazo efuuke ennunuzi yaffe ku yaumul qiyama tiffe tutuusizza Hamza Murushidi Busuulwa president wa Kigoloba Matali Group Limited saba Allah ajulire nti ntuusizza sirinze kane muganda wange Rashid tulekawo bingi nagaseeka oluusi manyi okwebuzaabuza goge mazima n'omugana kubira mugamba mutufu transport yambuze naku zino nki nagaseeka tulina okutuusa jangu tubeewo tutetenkanye engeri gye tutuusizza empewo weeri tutuusizza tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abeere omujuliza ajulire tudde ku busiraamu bannange al islaamu ddiinu nasiha busiraamu ddiini yakubuuliriŋŋana era kwe tuliko tetulina gwe tuvuma gwe tunyiizizza gamba yanti bayogera bubi oba obuvunaanyizibwa bwaffe kyova olaba ekiba kitatambudde bulungi ekiba ekyo kireke jamu ebisinga obulungi jamu ekirungi kyowulidde ekivaamu nga kyekirungi mu programu kyoba otwala ekikyamu kireke tokyongerayo newankubadde tuli mulembe nga ekiyisezze ng'ensobi oli gyatwala aya gyotavunudde bulungi kiripu kasalamu ak'obutikitiki 3 naye ng'omusomo gubadde gwa ssaawa nnamba n'asalamu obutikitiki 3 ne katambula ku social media ebyo ebikyamu tubireka tujjamu birungi bye tulina okujjamu bye bitutambuza ebinaagasa society ebinaagasa abantu al islaamu ddiinu nasiha busiraamu ddiini yakulamiriŋŋana ddiini yakubeera nti nno yakubuuliriŋŋana ku lw'ensonga nti kullu ibn adamu khata
buli mwana Adamu yenna musobya wa khairul khata'i at-tawwabin na bunsobya asinga obulungi yo yenenyeza Allah subhanahu wa ta'ala we bagamba nti qala Allah ta'ala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama bannange Allah agamba bwati mu hadith al-qudusi baka Muhammad sallallahu alayhi yagamba bwati seeka yayogedde bwati yawadde ekiragiro mufti yawadde ekiragiro bwekiti ebyo nabyo nateekanga buteesi mu nkola kubanga bwe busiraamu bwe tulina okutambulirako era oyo yenna agaana okubuulirwa agaana okuwabulwa ogenda kutambula mu nsi muno nga tolina mirembe nga toli ku sirata al-mustaqima kubanga oba ovudde ku kikolo ky'eddiini eyo hadithi yemu ku hadithi ezikola ezeetoololako eddiini hadithi ennya endala ziyingirira omwo kubanga ekitabo kya Allah kitubuulira hadithi z'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam zitubuulira baseeka batubuulira tolina kyogenda kwekwasa tetewakimanya tola ku yaumul qiyama Allah ajja kubuuza abali mu muliro jahannam tusa Allah gutusambye atuwejjana naye ajja babuuza ekibuuzo ekigamba alam ya'tikum nadhir mu abali mu muliro jahannama kiki mukola mu muliro muno alam ya'tikum nadhir abatiisa tebabajjira ab'omulembe guno tugenda kwekwasa kimazima ddala tudde eri Allah kiki tugenda okwekwasa nga TV tuzirina radio stations tuzirina tulina social media tulina Facebook tulina Twitter tulina WhatsApp tulina TikTok Instagram n'ebirala byonna media zonna ezo media obubaka obukubiriza okudda eri Allah wallahi buyitirako bungi waliwo ba personalities nga nange ndi omu kwabo nga accounts zaffe zonna ezo nga wenzogedde nga ffe tuyisaako obubaka bwa ddiini kubuwulirira naye era ojja kusanga ng'omuntu ebyokubuulira atabyagala abirekawo n'agenda eri abawemula n'abavuma n'abalala nga ye bafollowinga so toyina kyakwekwaso ojja kuddamu ansa agambe nti qaalu bala Allah mu butuufu baatujjira fakadhabna ne tubalimbisa ensonga lwaki tuli wano muliro jahannam wa na'udhu billahi min dhalik sijja kusinzaakaawo tusisinkane mu ddalasa yaffe eneddirira nga tutunuulira obulombolombo shurut sihati annasiha obulombolombo agenda okubuulirira bwateekwa okuba nabwo insha allahu taala tojja kuva buvi eri otandike kubuulirira oyina shurut oba conditions zoyina okusooka okubeera nazo obeerenga obuwulirira rabbana taqabbal إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا رد لما قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم والحمد لله رب العالمين سيقدين زي الشيخ حمزة مرشدي بسورة President wa Kigoroba Matali Group Limited ku kamera mbaddeko ne muganda wange Rashid Kiwanuka ate editor Hadiya Muhammadi nali eri mu control room Hassan Hussein wamu ne crew yonna eya GTV tusinkane mu program ezinaddirira insha Allah taala assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. GTV for unity and development.